Abirina, ebyo byonoonya abirina. Azirina, sente zoyiga Yesu azirina. Amulina, omubezo mwesimbu gwononya amulina. Gwe mugambe nti wano, na wano tata wobawonya. Ng'omutima guluma, nesanyu tofuna. Ngamanyi gabula nesubi tolaba. Mugambe nti wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano tata wobawonya. Abeerawo mu kiseera eky'amaziga go. Abeerawo olw'owe gwaka ogw'essanyu lyo. Yalemerawo lwe bakulekawo Yesu yasigalawo. Gwe mugambe nti wano, na wano tata we waluma. Ye Mukama era tuwulira ffe bwe tusaba. He's a faithful God. He never goes back on his promises. Ajirina, ansa jononya Yesu, ajirina. Wekana kumanya nti Mukama oyo gw'osinza yasinga. Ng'omutima guluma, nesanyu tofuna. Ng'amanyi gabula, nesubi tolaba. Mugambe nti wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano Yesu wobawonya. Wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano Yesu wobawonya. Ng'omutima guluma, nesanyu tofuna. Ng'amanyi gabula, nesubi tolaba. Mugambe nti wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano Yesu wobawonya. Wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, Mugambe nti wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano Yesu wobawonya. Wano, wano tata we waluma. Mugambe nti wano, na wano Yesu wobawonya. Sanyuka olw'erinnya lye, ye mujulirwa omwesigwa, eyanunula nze. Leero sikyali. Basebo ne banyabo omutaliiko. Basebo ne banyabo, twagala okubaaniriza n'okubeebaza okukuuma obudde
jo murutiko nagambye nti tugenda kumubudde naye tubugudde tubugudde nabagambye jo musomesa waffe yatuwandikira ku ripoti nti afuba naye alemwa naffe tufuba newakubadde tulemeddwa nolwekyo twagala tutandike kati omusumba mukama yebazibwe mbadde mbasaba mwenda tuyimirire nga tugenda mu kusinza kuno ate okw'okusiibula maama Margaret fena tuyimirire tunaayimba oluyimba olwo 267 mu bitabo ebyokusaba mu bipya mu bikadde 241 abayimbi mugenda tukulembera kiri waguru nyeshi mbade nzijamu ze twasomye cyo ekitiibwa tukugulumiza gwe Katonda waffe era gwe Mukama alina enteekateeka za buli kintu kyonna ogulumizibwe Mukama wadde tuli mu mbeera eno ey'okusiibula maama ono naate tulina okkuwa ekitiibwa Mukama kuba ebintu byonna Mukama bisalibwawo gwe tukugulumiza Katonda waffe olw'obulamu bwe
atemo olobulamu bwaffe bw'okyale seewo ng'abalamu. Tukwegayira Katonda Ayinza Byonna nga tuwaayo ekifo kino Mukama okitukuze, wadde tukikuŋŋaaniddemu bwe tuti taata, ne tusaba okitukuze n'omusaayi gw'ogwo ogwayika Mukama, nti ekiseera kyonna kitugenda okumala wano, Katonda beera naffe, Katonda tuzzeemu amaanyi, Katonda tukuume, era Katonda gwe weerage nga Katonda waffe. Abooluganda mbasaba, essaawa zino ze tugenda okumala wano, ye Katonda mbasabira ayogeremu obulamu bwammwe, wadde tulinga abawerekera Maama ono Margaret, ninsaba Katonda ayogere na buli kinnoomu mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Katutuulera mu mwoyo gw'okusaba ku page ey'okusatu mu butabo buno, Order of Service, ebyokusaba ebisooka. Nze kuzuukira n'obulamu, akiza nze newankubadde ng'afudde aliba mulamu, na buli mulamu akiza nze talifa emirembe n'emirembe. Ebyo ebigambo bya Yokaana sura 11 n'olunyiriri lw'abirimu 5 mpaka ku lw'abirimu 6. Mani nga omununuzi wange aba mulamu, era nga aliyimirira ku nsi enkomerero, era eddiba ery'omubiri gwange bwe lirimala okuzikirizibwa bwe lityo, naye mu mubiri gwange ndiraba Katonda, gwe ndiraba nze mwene, n'amaaso gange gali mutunuulira so si mulala. Tetwaleeta kintu ku nsi kubanga era tetuyinza kujjamu kintu. Mukama waffe yawa era Mukama waffe yajjawo, erinnya lye litenderezebwe. Ffenna tunayimirira, ffenna tunayimirira ne twegatiramu mu zabbuli eyo ey'20. Ey'20 taata. Mukama akuddemu ku lunaku olw'okunakuwala, erinnya lya Katonda wa Yakobo likugulumisenga waggulu, akuweerezenga okubeerwa mu kifo ekitukuvu, akuwenga amaanyi agava mu Sayuni, ajjukirenga bye wawaayo byonna, akizenga ssaddaaka yo enjokye kye gwagala, atuukirizenga okuteesa kwo kwonna. Tunaawangulanga mu bulokozi bwo, ne mu linnya lya Katonda waffe tunaawanikanga ebendera zaffe. Mukama atuukirizenga byonna byasaba byonna. Kaakano mmanyi nga Mukama akola oyo gwe yasiiga amafuta, alimuddamu nga n'obulokozi obw'okuwonya omukono gwe ogwa ddyo. Abalala beesiga amagaali n'abalala beesiga embalaasi, naye ffe tunaayogeranga erinnya lya Mukama Katonda waffe, naye ffe lokola Mukama Kabaka atuddemu bwe tukoowoola. Kiba ekitaffe n'eri Omwana n'eri Omwoyo Mutukuvu nga bwe kyali olubereberye, bwe kino kaakano, bwe kiriba emirembe egitaggwaawo. Amiina. Katutuule ffenna, waliwo Omwana mu nnyumba eno, ajje atutwale mu kusoma ekitundu ekisooka. Banumba wankumanyorwa kisa siriko kyentite, mungalo za kitange mwempumulira. Mbalamusizza mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana.
neryo moyo mtukufu. Ekitundu kya fetch soka kivudde mu kitabo ky'omubuulizi esula ya kusatu okuva ku nyiriri olw'olubereberye okoma ku lw'ekkumi. Omubuulizi esula satu onyiriri olusooka okoma ku lw'ekkumi kubuuya obw'empapula 687 ekiseera eky'okugwiramu mu kifuba n'ekiseera eky'obutagwiramu mu kifuba, ekiseera eky'okunoonyezaamu n'ekiseera eky'okubulirwamu, ekiseera eky'okukumiriramu n'ekiseera eky'okusuuliramu, ekiseera eky'okuyulizaamu n'ekiseera eky'okutungiramu, ekiseera eky'okusiriikiriramu n'ekiseera eky'okwogereramu, ekiseera eky'okwagaliramu n'ekiseera eky'okukyayiramu, ekiseera eky'okulwaniramu n'ekiseera eky'okutabaganiramu. Magoba ki gafuna oyo akola emirimu mu ekyo mwateganira? Nalaba okutegana Katonda kweyawa abaana b'abantu okubateganya. Ekitundu eky'olubereberye kikomyawo. Twebale nnyo nnyabo. Katumbe oluyimba olw'okubiri nga tuwulira ekitundu eky'okubiri. Oluyimba olwo bisatu nkaaga mu lumu mu bitabo ebijja mu bikadde 287. Ekitundu kyaffe ekyokubiri kivudde mu njiri nga bwe yawandiikibwa Yokaana omutume omutukuvu esula 14 okutandikira ku nyiriri olw'olubereberye okutuuka ku lw'omusanvu. Yokaana sula 14 onyiriri olw'olubereberye okutuuka ku lw'omusanvu kubuuya obw'empapula 15 ku luuyi lw'endagaano empya. Nti omutima gwammwe tegweraliikiriranga, mukkirize Katonda era nange munsikirize. Mu nnyumba ya kitange mulimu ebifo bingi eby'okubeeramu, singa tekiri bwe kityo nandibagambye, kubanga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo era banga ŋŋenda okubateekerateekera ekifo. Ndikomawo nate ne mbatwala gye ndi, nze gye ndi nammwe mbeera eyo, era gye ŋŋenda ekkubo mulimanyi. Tomasi n'amugamba nti, Mukama waffe, tetumanyi gy'ogenda, ekkubo tulimanyi tutya? Yesu n'amugamba nti, nze ekkubo n'amazima n'obulamu, tewali ajja eri kitange wabula ng'ayita mu nze. Singa muntegedde ne kitange mwandimumanye, okusooka kaakano mutegeera era mulabye. Ebitundu bikomyawo. Webale nnyo maama, tusomedde ebitundu, Mukama akuwa omukisa.
Amanywa gange zerevandi chini fanambe kusasira kaliyo subula. Antwale mkisa guno ate okubani liza mchitu ndu chino. Echa Gwafu Parish amaseta chidin konali. Mwenamuna okusoka kambani lirize wamu. Airanga ntuso kusasira kwa fe. Nga tugamba, nti chitalo, nifabalu kule tugamba, nti mukama yeba ziwe. Mukama yeba ziwe. Atera neba kadde baffe mwenna bakanone bamama bakanone bamama ba bishop mwenna tubaniriza sigenda kumenya linya pulinya olwo obudde ne tubaniriza mu kitundu kino ekyagwa parishi. Twebaza Katonda atolo kutuleta kumbaga ya mama Margaret nga tumusibula atenga twebaza ne Katonda olw'emirimu gyonna mukama gyamukozeseza mukama yebazibwe. Kansabe Kanoni aje mu kiseera kino naye abaanirize atatubuulire ne pulogulaamu nga bwegenda. Tukote tendereza Yesu Yesu limo mwana gwa ligayeso mulungi omusaiko omusai twebaze Yesu lw'obulokozi. Njagala okugatta eddoboozi lyange ku ly'omusumba w'ekifo kino okubaaniriza mwenna mu linnya ly'enju eya Canon Daudi ne mukyala Margaret kati bonna bagenzi. Era nzijukira esande emu mu mwaka gwe sijjukira bulungi era twali wano ne tuwerekera Canon era olwa sande olulala luluno. Kyenjukira ku sande eri nti enkuba yatonya neetukuba ate bwe ndabye akale kali neŋŋamba nti ebinaabeera wano bya nkuba n'okuziika ku sande naye tujagenda mu maaso. Ekiseera kye tuyingiramu kati tugenda okuteekako ebimuli naye twafunye omukisa okukola omukolo gwo gw'ebimuli erungujja mu St. Stephen's ate era ne mu Lutikko olunaku lwa jjo. Noolwekyo tugenda kuteekako ebimuli bitono ddala. Onampadde n'olukalala naye tufaayo. Naye tugenda kuteekako ebimuli bitono. Ngenda kusookera ddala okusaba abaana mujje muteekeko ekimuli be mumala abazzukulu era bajje be banaamala abataata banyonyi ntono batugambye jjo tutongerako ekigambo kusambiza nyonyi ntono stroke kusambiza be banaamala babosa nze no bujjo bw'eddangama nti bennamutamba naye ate bo bakyejjeeko betutte walala kasengejje naye era bennamutamba be bajja okuddako. Abo be baana ba Canon kuliko abako kuliko ne bakabaana. Abazzukulu nammwe mutambule.
abo be baana ba kanoni mwebale nnyo mwebalire ddala abazzukulu baabo bajja talina balenzi bokka naye bakiikiridde bannaabwe kubanga atera waliwo n'abataliiwo abazzukulu abo basitudde jjajja batambuziza jjajja bamujjanjabye mwebale nnyo mwebalire ddala kati nyonyi ntono stroke kusambiza bwe batugambye okukyogera bwe bati abo ye famire ya nyonyi ntono stroke kusambiza abo ye famire ya Canon Daudi Serubide nambye Serubide Sentongo kyamaanyi ekyo Sentongo kano Serubide nsonyiwa nira sina kyenyongeddeko kirala nyongegedde bwogezi ekyo abo bebaza mukyala Sentongo yandibadayita balamu be kati babosa nze nabamanya balina mutamba naye kati bagambye kasengejje bakulirwa Profesa Lutalo Bosa abamu basalawo muyita Profesa abala tebamuyita bwe yatugambye nti kati abo be bazaalibwa ne mukyala Sentongo oyo era kye twategedde jjo yabakulira ye mukulu waabwe bonna beddira ndiga babajeddirako kindiga nkale nze neddira nti tweyanziza nnyo bannyina ne baganda ba Margaret kati ngenda kusaba Old Girls Gayaza High School aba Gayaza High School Old Girls Association bwe baba tebaliiwo aba Gayaza tebaliiwo ebeebawo bayimiri bajje abe Gayaza kubanga jjo tebaafunye mukisa ne haanaama nti oba naalyawa leero tebaafunye mukisa temuli balenzi temuli balenzi babeera bawala bokka kale aba Gayaza Old Girls Association bateeka ekimuli ku muna Gayaza nkale mwebale nnyo mwebalire ddala kati waliwo aba BSF ne Bible Study Fellowship Mama Sentongo yali mukulembeze mu Bible Study Fellowship okumala emyaka mingi era jjo baleese ebbaluwa n'ekimuli naye baatuuse leeti naye kati aba BSF tubasaba mujje
mutekeko ekimuli. Era nabo batera kubeera bakyala bokka oba abasajja basomera wa Bayibuli. Abakyala tweyanziza nnyo BSF batuula ne basoma Bayibuli ne bayiga Bayibuli. Okwo kubaddeko mukyala wange. Ngenda kusaba Honorable Ssebugwawo ajje ateekeko ekimuli kye. Yakiweereza jjo n'omwami waali asobola omuwerekera kubanga abakyala b'edda bokka be bajja. Ekimuli kyamu. Mukiteekeko mukimutereko aleeseyo emiti ajja abaana mujja kugisimba mujja genda ewa mama wali waali mufune emiti mugisimbe samoya kyabagambye ekyo naye kimu ekyo tukitaddeko ebimuli mbimaze tubimaze byonna tubitaddeko naye ngenda ku okusoma ebimuli bino nti byonna tubifunye era tubyebaliza. Tufunye ekimuli okuva Christopher ne Doris Mutyaba, Justice Nabisenke Nyondo, Professor Kanyerezi ne Famire Minus One, abatuuze abeerungujja, MTN Technology Department, Venro Healthcare Limited, enju ya Joyce Rere, enju kino bakiwandiise bubi naye n'omukyala Nabaloga, Else and William sente za Kajubi, enju naye yaweereza ekimuli, Oweekitiibwa Paul Kavuma, enju yaweereza ekimuli, Lubiri Secondary School, the late Karesubula family, Mugalula yunayi yali mwawule, enju ya Reverend Mugalula baleese ekimuli, Mutyaba's family Emengo, Salongo ne Nalongo Lubega, abazzukulu abaana n'abazzukulu abanna abayosi family David, Sam and Jovic, ebyo byonna twabifunye era tubyebaliza. Nja kusaba omwawulo ono ayanirize abaawule bonna abali wano. Njagala okusooka byonna okwebaza Oluganda Kanoni Miwanda olw'ekiseera kyatuyisizaamu, ate mu ngeri y'emu nebaze omusumba w'obusumba buno okutukkiriza ate n'okutwaniriza mu busumba buno. Era nange enyongera okwaniriza mukadde waffe omulabizi we Namirembe, the Right Reverend Wilberforce Kitolwalira, atwegasseeko mu kiseera kino, Mukama yeebazibwe. Nyongera okwaniriza Reverend Canon Henry Lugolobi eyawummula naye nga tulinaye mu kiseera kino, Mukama yeebazibwe. Tulina Reverend Abraham Lubega Kisakye bwe tufaananya erinnya okuva Natete. Tulina Lay Canon Kingi Elijah tusanyusa okulaba, Reverend Professor Dr. Sam Luboga ne maama tusanyuse nnyo okubalaba,
Reverend Canon Dr. Senyonyi ne Mama Ruth Senyonyi, Mukama yebazibwe. Honorable Minister Joyce Nabosa Sebugwawo, naye atwegasseeko mu kiseera kino, Mukama yebazibwe. Era tulina Oweekitiibwa Joyce Mpanga, tusanyuse okulaba. Ababuulizi, tulina ombuulizi abadde atwala omugenzi ono, ye mbuulizi w'Erungujja, omubuulizi Mwebaza Samuel, webale kusumba. Era tulina ombuulizi David Mujuzi nga naye ali wamu naffe. Abayimbi b'Erungujja be batukulembedde mu kuyimba, Mukama yeebazibwe, mutukoze bulungi. Abooluganda abo be twakafunako, abalabe banajja nabo tujja kwongera okubaaniriza, naye mwenna bassebo ne bannyabo ab'ebitiibwa abali wano abavudde mu gavumenti ya Uganda era ne gavumenti yaffe ya Ssaabasajja, sijja kubamalayo kubanga mwenna sibamanyi, naye buli muntu amanyi nti wa kitiibwa, ate n'oyo amanyi nti muntu wa Katonda, omwami n'omukyala n'abaana baffe abato n'abavubuka, mwenna tubaaniriza mwebale kujja kuwerekera maama waffe ono, era twebaza Katonda olw'obulamu bwe kubanga afudde mulokole. Mukyala Miriam Mutebi, mukyala w'omulabirizi omubeezi owa Kampala, waali nyabo tusanyuse okulaba. Mikwano gyaffe, twongere okubaaniriza n'okubeebaza. Kati tugenda mu kiseera eky'aboogezi. Kiseera nakyo si kyangu, era buli olabanga ekyo ku puroguraamu osaasiranga MC, kubanga aba n'obuyinza okuyita n'okukoma kw'oyo ayogedde ennyo, naye waliwo abatakomekako. Abalala bo bagaana bugaanyi, naye Katonda ampe ekisa ekimala okusobola ensonga eyo. Nga bwe twayogedde mu lutiiko nti buli muntu ali wano olina ekyokwogera ku mukyala Ssentongo, nsaba bonna be yafumbira keeke z'embaga zaabwe muwanike emikono. Obalabe bali abangi kati awo bamaze okwogera. Bonna be yafumbira keeke bamaze okukola ki? Okwogera. Waliwo abaana be yasomesa, baatugambye nti yasomesa mu Lubiri n'asomesa ne Gayaza High School, wabaddeyo n'essomero eddala lye bagambye Kibuli. Kibuli. Muwanike emikono mubawo wano nga yabasomesa. Mwami siri yange wuuyo. Abo nawo bamaze okwogera. Mulaba bwe nfunza? Bonna abo bakoze ki? Bamaze okwogera. Abalokole muyimirire. Abalokole muyimirire. Wano abatya abantu batya ekigambo ekyo, ate bonna bayimirira. Tukute tendereza Yesu, Yesu mwana kwandika omusayi sayi gunaziza, nebaze Yesu olw'obulokozi. Kale mutuule. Mama Ssentongo yalokoka, era tubadde tukungana naye buli lwakutaano bw'abeera omulamu. Mama Ssentongo nga bwe twawulidde ejjo ng'awagira omulimu gw'abooluganda, ebbaluwa gye baawandiise wano baagambye nti generously and regularly, kwegamba generously ng'atoolera ddala, ate regularly ng'awagira omulimu gw'abooluganda mu by'ensimbi. N'olwekyo abadde yalokoka, atambudde ne Mukama waffe, atambudde bulungi. Waliwo gye nabadde tuziike yembala nga tuziika omuntu wa myaka 10 nga yalokoka, ne tugamba nti yatandika bulungi, n'atambula bulungi, ate n'amaliriza ki? Ne Mama Ssentongo. Yatandika bulungi,
atambudde bulungi ate n'amaliriza ki bulungi. Abarokole naffe tumaze okwogera. Kati ngenda kuyita abazzukulu. Abazzukulu beeronzeemu omuntu ajje ayogere. Bwanaamala abaana baddeko. Bwebanaamala bangambye okwogera nnyonyi ntono kusambiza n'abanaasembayo be babosa. Abazzukulu babi abaweddeko nga nkiggalawo. Yensobola okukiggalawo be babi abaweddeko kubanga baayogedde jjo naye omukisa gwa muweeguli. Mukama yebazibe. Amanya gange nze Sengendo Moses Paul Benjamin Mwesigwa. Ndi muzukulu wa Abraham, ndi muddu wa Yesu, ate ndi mwana wa Katonda. Uve wenalokoka ezo taito mukama yazimpa. Nandifunye sina anyway sigena kwogera bingi naye ebisinga nabyogedde jjo n'ebigambo bitini nnyo kulwa mama affe jajjo affe. Funye omukisa nga we nabagambye jjo fena fena okumulabirira omukola ebintu byonna byonna. Twafunye omukisa nga badde aditrentingane nga tufunye omukisa okulaba ebintu byonna byakuze bulamu bwaffe. Otuliisa notusomesa byonna byonna naye nga we mbagambye ina kadde katono nnyo wailolative bakazini zaffe abalala bali wawelu gye bawandiise era nina kusaba muganda wange Ethani aje basomere. Amanya gange nze Ethani Kuganja Chibaloma, one of the grandsons. Nsaba eno baruwa njibasomere mu luzungu nga bwe bagiweereza. We didn't know what to write. This is our first time writing a eulogy. She was our last judge. We don't know what to think. We wish we could be there with you all in person, but circumstances did not allow for that. In moments like this, it's scary how time just marches on indiscriminately. As if we did not just lose an anchor, a pillar, and a cornerstone of our family. Being geographically separated from you only makes it harder. We've had a bit of time to think and reflect on Jaja Mama, though, the late Margaret Beatrice Sentongo. We are grateful to have known her like all of you. It's for that reason that we'll miss her all the more. The baker and the artist of the most intricate cakes on earth, the deep wisdom and intellectual stature behind a quiet gaze, a relentless grit and creative ambition behind her entrepreneurial endeavors. She is in a better place though, for to be absent in body is to be present with the Lord. We are happy for her in that sense. After a long life of serving and inspiring others, she has finally found eternal rest. Mukama akume. David, Sam, and Joanna, with love.
ebisembayo nze era z'amaziga genkaaba tegakyale gannaku gassanyu kubanga nze nkimanyi maama wange ali mu ggulu ali ne Yesu era nze fe abavuuka kino kyakulabirako ono omukyalo ono obulamu bwe bonna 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 abutambudde mu Yesu Yesu amukozesa okuya musonyiwe Yesu Yesu amukozesa okundabirira okubeera nange okubeera naffe abazzukulu naye mukama mulungi mukama mulungi Yesu mulungi oyo mukyala yanzijemu akagaji oyo mukyala yanzijemu akajanja ka Kampala mwana muzima ne mukyala nayimira nange nangirize nga bwendi she was not only a grandmother but now she was a mother nani simanyi yali antekamu ensigo okuleza katu kamkomiwanese musonyi okaba naye manemanesi jakaba naye mukama mulungi kansembe nwekyo webale omuzukulu Paul webale okujulira jajja omuntu ow'omu nyumba yo bw'akujulira nti walokoka oba walokoka kubanga abantu b'omu nju oluusi fe tulemwa okujulira gye bali nebala negundi naye mulokole nga si mulokole nolwekyo abazzukulu abaana abakozi kasita bakujulira nti walokoka webaza Katonda twebaza Katonda olw'omuzzukulu nyumirwa nnyo abazzukulu webayita jajja maama kubanga babeera naye ne batandika okumuyitaani maama mu kifo kya jajja njagala kusaba abaana mujje mwogere eri abantu bano Katonda n'ababeera okupima obudde kankomaawo anaababeera nze bwe nababeera teba yatwagala nnyo atukoledde ebirungi bingi nnyo myaka esatu emabega twali tugenda egayaza kubanga kwegamba baganda baffe bonna basomeraga maama yasomera gayaza baganda baffe bonna kale nze mugalanda mu famire kati omuzzukulu we yazaalibwa era naye nga kyali kyetaagisa asomere gayaza ekiseera wekyatuuka ne tugenda ne maama ne tujaguliza wamu omuzzukulu we yafuna ekifo egayaza kubanga maama yasomerayo yasomesezaayo n'abantu abalala akoze omulimu munene naye mary tukwebaza nnyo Yes, I'm coming.
abaana ba Vicky babadde wano waliwo maama bwe yatuukanga okulya kizibu naye Isaac tayogedde Isaac n'afuna engeri y'okumwagazisa okulya kwe yali tayagala nga alina obuntu bwamukola n'atuuka n'alya nga era ekiseera ky'okulya bwe kyatuukanga nga tuvaawo ne tumuleka ne Isaac n'alya akatono kaalidde n'akalya n'akamalawo Moses abadde wano naye kwegamba abadde mu bulamu bwe Dora naye akoze omulimu abadde ne maama abadde ayagala nnyo okwegamba kale abadde immobile nga tasobola kutambula nnyo naye nga ayagala okunyota akasana nga Dora abeera naye akaseera ako n'abeera mu kasana nakwegamba kubanga omuntu tosobola kubeera mu kisenge olina okufuna ku change of environment Dora nga abeera wamu naye Dora nawe webale nnyo baganda bange Alice ne Alice William Tim ne Mirica nabo bakoze omulimu Tim kugamba twebaza Mukama kubanga maama bwe yatandika okulwala kugamba kyali kipya gye tuli kale twali tumanyi tina alina sukaali naye kwegamba ebintu nebigenda nga bikyuka naye kyatuyamba okuba n'omusawo okunnyonnyola ekikyuse dialysis twali tumumanyi naye nga tetumutegeera omusawo tiimu n'atunyonnyola wawo n'ebirala bingi batuyambye Alice ne Philip tiimu ne Mirica mwebale nnyo abasawo bangi abamujanjabye baboogeddeko jjo abamu kwegamba akaseera akasembyeyo tubadde tulina ne stay in nurse kubanga abadde so fragile basobodde okujja wano muyimireko babalabe babala bali wali babiri babadde naye abenganda baffe banyonyi kusambiza babosa bayimiridde nnyo naffe baganda bange mboogeddeko ab'ekkanisa tubeebaza Reverend Miwanda, Muwulizi Lubega, n'abalala bonna muyimiridde naffe ab'Namirembe, Christ the Rock mbadde mutusabira tubeebaza nnyo. Tumanyi nti nno maama awumudde naye awumudde mirembe. Twongera okubeebaza mwenna kubanga mu kaseera kano tufunye obubaka bungi, tufunye kugamba kubanga ebintu bino omuntu newaba nga mulaba tino agenda anafuwa era kwegamba bwamala n'agenda kwegamba oluusi tembeera mu mbeera kwegamba temubeera mubeera wabawo shok naye nga wabawo ebyokutegeka ntaana biki naye kwegamba mutuweereza obubaka bungi tubeebaza nnyo mwenna ababuweereza obubaka abatusabidde abazze awaka ne mutugumya Mukama abawongere aba A+ tubeebaza obulaba byonna bye mukoze banaye wabawo ekisobye mutusonyiwe naye nga tubeebaza nnyo byonna okuyimirira naffe mu kaseera kano ak'okusiibula maama mwebale nnyo banaye Mukama yeebazibwe bakyogera Mukama mulungi ekiseera kyonna nja kwogera katono nnyo kubanga ebisinga byonna twabiyogedde mu kanisa maama obanga oyagala okumudisikuribinga maama was just love and love era oba oyagala okuyozayozako ku love ogenda wa maama nga ajja kukwagala kati nze taata we yatandika okulwala nenzija elungujja okumujjanjaba taata Mukama n'amutwala nze nali ndowooza nti nno nja kubeerako ne maama myezi 2-3 ŋŋende ewaffe nga nzija mulabako mukubirayo ku masimu naye nga maama engeri nyoza gye taata yali amwagala ennyo nga tasobola kubeera yekka kakati nenva elungujja nenzija okubeera ne maama kati maama awo
your creator. Otuleke de banja deni nyo. Okutambula nga watambula. Tuinzo kutasohola. Niye watandiko kubo mubula mubwafe. Otuleke de chintu echama gedo nyo. Okutambula ni mukama. Mama, the queen of our hearts. We just love you. Oja kusigala miti majafe. Mwebale nyo mwenaba ze. Mchisera chino. Mutu wa gade. Tetu ina ngerije tusobula kubebaza. Nebulio mumu kama amu sanyusi. Amu meeting at their point of need. Tubagala nyo. Mutu ungele kutusabira. Tujia kubabulu unji. Kubanga tuina Yesu. Amina. Muna asonywa wawoche na watende ya wede. Just a comment. Nyakwe waza mchala wange. Siku waza mchala wange. Ni awade asomba mama. Na kusatu. Mwiki okumutu wa mdialisis. Kasokanga mama. Yatanika dialisis. Gamba abada akolo mulimu ogo. Elago koze bulungi. Ne mbade mchibade sleeping. Se ne mbade nsawa okumwe waza na ye. Maso gaba antuko na. Era wandi sanzo obuzibu okuddayo kasinga tumwebazisa. Lakini baffe kugamba nze sina kubina. Yogera bwogezi. Nze sina byengenda kugattako bonna babyogedde naye okubeebaza mwenna. Okutwagala okutuwerekerako nga naffe tuwerekera maama. Halo? Bonna babyogedde, ebyange babyogedde kusaba kwa jjo ku Friday naye okubeebaza mwenna mwenna okutwagala okutuwerekera nga tuwerekera maama okunsiibula naye nga tumanyi okubeera absent in the body is present with the Lord. Mama give us that assurance. Mwebali nyo, mwebalire ddala, abaana, abaana ba Kanoni Daudi ne Margaret Ssempongo. Jo mu kanisa waliwo yayogedde ekigambo ekyo ekibadde omutwe gwaffe gw'obulabirizi mirembe mwaka ogiyise okugasa nti maama Ssempongo abadde agasa. Olw'okubira tetunatulabyogedde naye jjo bategeezeza ekigambo kya keeki nti muna kutyogerako kubanga mbadde beneficiary nti maama Ssempongo buli Easter ne Christmas nze mbadde nga nti nzenze kanzeegwawa kubanga ndi mwalwe naye bagambye nti ekyalo kyonna ng'atambu abaana bazitu batambuza keeki abadde generous twebaza Katonda nabagambye nti waffe mufellowship nga wagira emirimu ng'atoola ssente zino zakubulira ndi zino zakola kino twebaza Katonda olw'omulimu ogwo. Waliwo obubaka obwampeereddwa wano. Waliwo obubaka okuva mu Kyobe zone. Ssaalongo F. Lubega yataddeko omukono. Aba Mothers Union St. Stephen Erungujja nabo baweereza obubaka. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Omuzaana Kyoko Proskovia n'ateekako omukono. Abe Miriam Rutwamaye Kabojja naye aweereza obubaka. Christ the Rock Foundation Ministries, Reverend James Mwesigwa aweereza obubaka. Angela Nampewo naye abaweereza obubaka. Namirembe Cathedral Choir, Dr. Israel Rutu yataddeko omukono kubanga kano ne maama baali bawagizi nnyo ba choir nnyo naddala candlelight na fundi ezo nga baziwagira nolwekyo babaweereza obubaka. Sentene wa Mbobi Zone naye aweereza obubaka. Bogo Dickson omuwandiisi yataddeko obubaka. Yataddeko omukono.
kapaya siga zaaji. Katadeko sibinja. Enyumba yomugenzi Reverend Sylvester Kadu, nomchara Joyce Kadu, emutu undwe, abana babawelezo wapa. Ni tibali wa mnamo. Era Samson Kadu, ya saini jokuwa kuhu. Buno guli mukadi, kazi zino. Anchi Sorome, Alko Jaki, ya familia. Kakati kumami ya doko kwa. Ate, ya familia, ya Serufusa, na vyo ewaweleza kazi. Abu Uganda, Fellowship, Friday, na ewaweleza obubaka. Baka ambie nchi, tutukira, wabujumbize, mkungana, noku wagira omulimu kwa mkama wafe, generously and regularly. Abu Uganda, bali wa mnamwe, masonge ya. Sabati kwa niwe na tete, ya ndiba dewa no, wangu nukwista yowe, na ye, awadu kumitimbaga, nwawadu kumitimbaga, nwala bali chini. Kanisa ya natete, nore, nisega, norecho, kasa wote kukenda wa, norecho, kano nite mwendo, tumite, ni yeto nukta wao, wago kuweleza. Saba, haba nyonyi tono kusambiza, baje mufunze, katuali yomzinda, ni kati ya kumbonge lako mufunze, Ogele ili abantu wa. Wantu mkuru wange protekera ekwelo ulinga wa setani wa uwerana enafune Wageni wa femu na waje kumbaga ne mama wa fe na kuitsenta ngo tubanjiza ati tubasanye bibi nyo nyinto nokusambiza chakuja wochiti bakusambiza bakate wa fe baba wa mangu nga tuli bato family ezo nezegatta ne bemba bemba ali saidi ya mama nyo nyinto no mama yali saidi ya kujia ni wagata nitufuka nyanyika nukusambiza ya nitufuka familie munorecho uwe ya songu ya toka amba nti bakusambiza wesi ya kuwa nyanyi dono uwa kiliendala na ye kwa sisa ya kusibu ya mama ono uya tuwe gata kumu familie awalala ya sanga watodala miaka mukaga uwe kichetano na avali na jemba na wila najila dawa ipatale nende chika gizanti ate ili ya guwayo na ya atenu ya tuwa gara nyofe na ila na tukula burungi na tukuza na eche unisa ate ilisela wigenze vichuka kwa wali awana ila nekanuni na hii mwatefu batu itakoja kwa wafe tuwa kusaidia kukukoja wakati umungu umukuru wapu itakoja mwati uli wali mwana walao mkwano ugwe ugwe tangula mchintu chino na hitu wakala ukewaza ulo mkwano ugo ulo utambula mkule mgolo kofu ulo kutula gamu kama wanga atende wakade wafi na uwa hali walo kule dala habari vaivo so tu wakala ukewaza ulo kula mbuno tu wakala ukewaza ulevi ntubyo na abantu abandi bakoze kulamu ngo naye kusinga nnyo abana abana bakoze omulimu nene okubeera obulamu bwa mama asabo bakoze omulimu nene ate n'ab'emikwano n'ab'oluganda
nale wajio isi mpanga wafuka waluganda barongo sebo umulabizi wa Namirembe Right Reverend Bishop Nuwalira Ityo Aba ule mwena Aba ule wanona Aba ule za mkanisa Mwana leo Yosi na bosa sebo kwao Mwizikize nnobole ule linya Ilia Mwana leo Yosi mpanga Namo mwena mwena Aba kunganyi wano okutwega tako okusibula mkulu wafe wano mwebali nyo mwebali edala abanya katabo kano aka order of service ilana abantu wano wadda hongira kumagwe sentongo fe tumanyi ilani inyalie ituwa kwa tumanyi inakibuka magwe sentongo Nakimuka, Margaret Beatrice, Nakimuka, Setongo. If you can get the bang in Yelio, any same as open opinion of Fay. Nga, a bit catching digger, a woman in them. Yagala, we come the angle, never to Gambi. Naye, enough as he say. Okuva ku Lwokuna, Olwokutaano, Olwomukaaga, olunaku tubadde nga tulina okusaba era abantu bangi nga bakuŋŋaana. Njagala okwebaza olw'okujja okutukumya n'okujja okutuwa obujulizi mbadde mutuwa ku mukulu waffe ono. Abantu bangi babyogedde, nange bye nabadde ndowooza nti bye nnaayogera nabyogedde eggulo. N'olwekyo, kye ŋŋenda okukola kwebaza mwenna. Njagala okwebaza mwenna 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 mwenna. Okyamuwulira mawulire gano agendaku. Abamu bagamba tigasanyu kubanga tuwonya kaka tujaguza olw'obulamu bwa mukulu waffe. Twebaza nnyo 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 okwefiiriza byonna ebiseera, ssente n'okutuwagira mu ngeri gye mutuwagiddemu nga ekiseera kino kukya ekibanyi kigona amenvu. Njagala okwebaza abaana baffe ababadde wano. Abaana abamu bali bunaayira, abamu tubadde nabo wano olw'omulimu ogw'ettendo gwe bakoze ku maama waabwe. Bamulaze okwagala era nze ndowooza mu mutima gwe agenze nga talina kyabuusabuusa kubanga talina kyajulidde. Babategeezezza bwe baadde bakola abaana bonna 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 babadde bakolaganira wamu fe ne bato bange bano tetwalisobodde kikola ate kanyongereko kananzeeko n'ekirala babadde babalaga banyonyi ntono ne bakusaabiza twagala okwebaza bannaffe abo kubanga batuleze bulungi nga bakosa tetulina kye tugirudde nga tuli nabo mu bulamu bwa Margaret Nakibuka Setongo. Njagala okwebaza bannaffe ababadde mu maka g'omukyalo ono era bakyali mu maka g'omukyalo ono ababadde bamuyambako ku bintu bye ku mirimu gye byabadde akola byanaffe bagenda mu maaso ne bongera okulabirira bye yali alabirira. Twebaza nnyo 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 kuba nammwe mulina kye mukoze mu bulamu bwa munnaffe. Njagala okwebaza bakadumi baffe bonna abalala abana badde nga tubabeera wano naye nga bonna tukolagana mu ngeri esanyusa era etuwa ekitiibwa n'okwagalana. Okwagalana kye kisinga obulungi. Kaakati ebyo byonna byonna tumaze okubyogera sijja kwogera kusingakaawo naye njagala tulinafuna munnaffe tukwagalize obulamu obulungi obw'omuggulu. Margaret Beatrice Nakibuka Weeramala.
tweyanzisa nnyo mukadde waffe Professor Ntalo Bosa okusiibula mwanyi muko. Aboogezi mbamazeeyo, ngenda kuddayo mu kanisa. Njagala nate mu linnya lya famire okubeebaza mwenna, okubeebaza olw'ebyokulya, olw'ebyokunywa, olw'okubeerawo niye okubeerawo agiita ministry of presence, just to be there. Kubanga bw'ofiira n'olaba nga tebaliwo bazenye owulira bubi, naye tubeebaza baabaana abo babeebaza olw'okubeerawo. Beebaza olw'ebimuli, beebaza olw'obubaka n'ensimbi ezagiddemu, era ensimbi ezo ziyambye okukola omulimu guno. Abaana abo babadde babalabirira waka bakyogedde, knowledge sigenda kukiddamu. Mwebale baliraanwa, mwebale abooluganda mu Yesu, mwebale okulambula n'okusaba ebyonna. Nze mbadde ngenda mu linnya lyammwe emirundi egisinga, n'olwekyo mwebale okuyimirira ne famire. Famire babeebaza, beebaza abako, beebaza ne bakulu bannaabwe, abazaala abawala n'abazaala abalenzi. Abo bonna bakulu baba Kanuni ne Maama, babeebaza okuyimirira ne famire, babeebaza okubawagira mu ngeri zonna. Wasobola okuba nti waliwo ebitatuuse, bitatambudde bulungi, ebyo mubasonyiwe. Omusumba, ebyange ebinazi ebulayo eddakiika 15 omunaana guwere alaba oluda sibaganda ayeezeezo. Webalize ttana mu kiseera kino kansabe Kanoni Lukoloobi atuyitire mukadde waffe omulabirizi atuuse obubaka bwe ate oluvannyuma Kanoni Lukoloobi akomye. Kama mulungi abakungu bazi mwenna, ababiki bawali kati muffe, Mukama yeebaziwe obulamu bwa maama ono. Amannya gange ezanda Kanuni Lukoloobi Ssaalongo Zeragayaza. Nsabikwa taata yakumwogerako oluvannyuma taata atuwulire gyalina ku mutima nga sinnaba kwogera kigambo, nazikiriza njogere wakati mu kusiibula maama ono. Sebo kadde wangiso kiza abantu okuwuliriza. Maama omukulu w'ekitundu kino mu buweereza bw'ekkanisa, basebo bakanoni mwenna n'abasumba n'ababuulizi era n'abayimbi abatukulembedde nsaba kuno okw'okuziika, ntandikidde awo mwebale nnyo, mwebalire ddala okutukulembera obulungi. Ekyokubiri, bannange mwenna abali wano nga bwe mwanjuddwa mwenna tubassaamu ekitiibwa. Ekyokusatu, Kanoni Justice yatukoze bulungi bwe yagenze nga asitula ab'emitendera egy'enjawulo, bwe yatuuse ku baali bafunye ku keeki n'agamba nti nabo bamaze okwogera, neŋŋamba nti kale kiggweeredde awo. Ate bwe mpeereddwa omukisa omulala ne ngweyanza. Bannange balaba
obudde nga bwe buli ateera ekyamazima eryasa beetonye agati ebijanjaalo byange ate ffe abali wanatuga nti lindalindako naye bya mukama kale katugambe nti akolenga okwagala kwe bwe kuli munzikirize ku lwange ku lwamaama n'abaana baffe ate ne ku lw'abaweereza bannange mulabirizi bwe Namirembe kubanga taata anoonyesa entongo erimuweereza munnaffe era ne maama ono ate nga baluganda abalokole era tetuwulidde nti baatambula bulungi ne bamaliriza bulungi nange ntuuse obubaka bwange gye muli bonna abakuŋŋaanye mu kiseera kino ky'okugamba nti mukama waffe yeebazibwe olw'olugendo bannaffe bano lwe batambudde njagala okwebaza Katonda olw'abaana n'abazzukulu era n'abooluganda kubanga tuli wano newankubadde nga tukaaba naye bannaffe bagambye nti amaziga ge tuyinza okukaaba sigeego ataaga ennaku ennyo n'okusiriira kubanga munnaffe ono yakkiriza mukama waffe yesu kristo n'alokoka era twagala okwebaza kw'ekibiina ky'abooluganda abakuŋŋaanira e Namirembe katonda yeebazibwe okutambula ne munnaffe ono era n'aweerwako obujulirwa bwe tuwulidde erinnya lya mukama lyebazibwe ennaku zino badde nga nsiibula abantu basiibula nga bagamba nti abadde n'emikono emirungi tebagamba ngalo naye ozeyo engalo ziba ku ki ziba ku mikono naye nga kyo kyebagamba nti akutte obulamu bw'abantu baki bangi kale no katonda yeebazibwe nzikiriza nti ne munnaffe ono akutte obulamu bw'abantu bangi ng'asomesa ng'atambula ng'oluganda ng'omujulirwa wa kristo era ng'ayagala era ng'ayagaliza kale tumusiibula n'okwebaza katonda kuba waliwo bye tusobola okumwogerako buli lw'otunuulira obutabo buno nga bukoleddwa ate neratera yaffe mu bitabo bino eby'okusaba nga tuziika abantu weegendereza nnyo ennyimba n'ebitundu bye balonda era n'ebyo bye bawandiika ku muntu bikola kinene nnyo bwe twabadde nga tutandika wano twayimbye oluyimba olwo olugambi katonda onsembeze okumpi naawe naye mulimu ekitundu ekigamba ekirimu ebigambo ebigamba nti obudde bw'obulamu obuwungeera nga siraba n'omu anambeera ate osoma muzabbuli eyanamu omukaaga ekatonda kyekiddukiro era amaanyi gaffe era omubeezi ddala atambula mu ki kale no katonda yeebazibwe munnaffe ng'atambudde mu nsi muno okubeera nga n'omagamaga ogekiringa bwobeera mu kibiina nga kino nogambi sirina kwendaba wano baga nti abantu nga sirina kwendaba naye okubeera mu mbeera ey'okubuubuuta nga tolina gw'olaba naye katonda yeebazibwe bwe tuvumbula mu nsi muno nga tugiyitamu eyogerwako nga tubatizibwa nti ayite mu mayenga ag'ensi eno erimu ennaku ku nkomerera alyoke atuuke ku lukalu olw'obulamu obutaggwaawo nga kya muwendo okuvumbula nti waliwo ng'omagamaga bonna nga tolaba naye nga waliwo akolaki nga waliwo aliwo erinnya lya mukama lyebazibwe twansabye Reverend Canon Henry Lugoloobi yagenda okutuusa obubaka obugatta byaffe byonna tulyoke tuseetuke okulaga obuuyi buno tulyoke tumalirize mukama abeere namu kade waffe anzizanyo ebigambo ebyo bitudumya nti wakati mu bantu abali banoyinza okulagawo kisobola kubeera naye nga mukama waffe ye mubeezi atabula mukulabina eyanzizanyo obakuwo sijja kudamanya gano mwakategedde ndi mwana wa mukyalo oyo njagala kwebaza mwanyina zevik kubanga nabadde sitegedde essaawa yakuziika naye yanga nti okuziika
basawo mukaga sina batindoza nti ngenda kumuzia ye wa Felika inajemba naye nagamba ti aa tato gagara miranda ye wagendo gandira kale kwanyi naze webali nyo webali zidara banyabo ne basibo gamba gami nkyono mama mumwaka gwe nsanvu mumwaka gwe kirana mu mukaga nali jinja ngasaba jikoni wayo naye mukadde wange omugenzi Bishop Kauma nanzijayo jinja nandeeta Namirembe oyanditi Namirembe sakisanyukira kubanga nali nsaba kuwumula nende kukusumba ate wafeeyo yenzaaliwa yebankolera kumulira eyo naye kiyakola yangada jangobere wano ngaviika ekyo nno kyanyuma kubera manyini mujafiika abakarogoyika amaanyi kurutikaawo era isebo onzije kufurambini ato nsudde mmanda naga tutyangu era nakkiriza nenzija bwengenda okujja nensanga tata Sentongo nga muwandiisi mukulu Makerere naye nga Bishop yamusaba abengawo mu savisi ey'Olungereza era nga busavisi y'Olungereza mu lutikko eyo nga twagikwasa mu Sentongo kati bwe namumanya nga muntu mwavunanyizibwa naye natwala nga ate nze ndi wavunanyizibwa nnyo kubanga nga talina linnya lya mpita okujjako okumuyita mukama we naye oluvannyuma bwe navumbula nti omukyala gwalina wandiga nemuga nti sebo totangayo okumpita nti ndi mukama we guli taata wange okuva olwo ntandikira awo maama Margaret taata namugamba nti eriwo omuvubuka yazze naye gwe muzaala bantu babadde boogera ku keeke olunaku lweki okunyaniriza nga viika waabwe ngaati mukama wa luli gubajuleeti najja ne keeke nnene kale bwe boogera oyo maama tiyinza kumuyita maama keeke oba ekyenda kyoyagala naye nga abadde n'omukwano okufaayo okulabirira abantu mu mukwano gw'engeri eyo tayagala kwebaza Katonda ebbanga lye twatambula ne taata Sentongo oyo ng'omuweereza olunaku lumu naŋŋamba nti ekyova ewuwo eriyo akataka kaffe akalunaku ero tulinayo eka mukaaga naye mu kiseera ekyo oluguudo lwali luyitayo naŋŋa nti ettaka lyaffe lai abasajja tebalitutwalako nenkala omutawaana nendaba ekyomukisa omubi oluguudo lwayitamu nekusanya nti banaba kusasula naye taata naŋŋamba ne maama tikwata ekyapa ekyo ettaka eryo genda olitunde ekisigaddewo nenkuuya ekyapa okuva mu mwaka gw'2021 nebambuuza tofuna baguzi kwanje nafunyeyo baguzi naye nti bavaamu emitwalo nkaaga maama naga ntii aye wamu ettaka likuli emitwalo emukaaga bagigula kumikumi ke totunda naye olwokubanga mba n'omukisa ku ntanda eyo nga ngenza okuziika mu kitundu kyaffe nga gyendangira akalanga ako abange kulina ettaka awo mu maaso g'ekkanisa y'Enakwero ekkanisa y'abamunu wano yika mukaaga tuzitunda naye bwe navangayo nebanga sente meka kwanzi twagala miliyoni kikumi nensija nentegeeza maama wange nafunye omuntu atuwe miliyoni kikumi tugumiikirize tutambuddeyo ettakero okuva mu 12 mitwalo kikumi miliyoni kikumi okutuusa tunoyetubeera tuloza looya waffe wano waali looya eyatuyamba ennyumu ku ttaka eyo yetutunda ettaka eyo miliyoni 7/6 naye maama oyo
Yesigambo chaina kwe kugumikiza. Kugumikizeko, tata, kugumikizeko. Era necho kufuka kwecho. Tata ya jaru atelwa demu. Doza, chaji mate tatusao. Kwani lero, wafao, singani mitusa mobilioni. Kusinzira kuwekiwa kukwetaka ya kati. Oyo, ye mama, gajwa kugumikiza. Kamba mbubia chigambe chikuru. Ono msanji wangichayo gete. Echo mkwa agaba. Agaba tenu umadilivu. Kati betule na usini ngeze milio nukusangu mwankaka. Baturao na agamba nti na ye bambole. Omuku mkwe chitendo kungako tuichili deko. Tata. Kuweke chimweche kumi. Tata naganti atete zuweze milioni. Ukumi atetu wako kiechi kumi. Mama naganti. Eze, tulisifumo rufanyi manaje, kuwa ye milio ni chikumi. Mama oyu, ni tati. Mwanda na Uganda bachimanyi. Basi kora, zikende zikorongu ni mwagwe, mwechite. Kati, mwagwe, mwagwe. Yesu, Yesu yo, mwana gwandika, mugaka osayi. Umusayi kwebaza omulokozi. Kanukubade kabusejera kwebaza bishopu. Kubanga angami ki goma nyenye wano. Yase kukamba mani. Kubanga gukuto ufura mchito chafe. Au unatura, unatura anga. Nga vika. Kano ngamba fukide mwenye ake juwe la. Kari kungamba ki ndokere kumagule. Mumanyi okufu nobudo. Na dalanga ate mama wange se mukoyanziza esirala omusharo oyo baba Paulo kumira mulabirizi kadi ne mukuru mugenzi kanuni wacha pambalasi dungu bagamba mutabani oyo ndi gogwa sizo ngubara mulabirizi mukuru dungu no omusharo oyo Bashi usabanya, niba mpita kano ni umubatiza. Era mbungu. Nikasera kaka, umubatiza. Oyo mama bangu, mutaba ni umubatiza. Tata nea hizia umubato mkisa. Kwanga, umusaji ono. Kwa wati mungi bigiri. Nakonda ya munga ni mutika kwa mkono, ni mfuka amba kimuzeni. Na yu wali wapato mkisa, na yu kikuwa. Nea hizia umubatiza. Kale, banyawo, kukenda kufunza, kukenda kuimba kajimba, tata sendoni ya limu imbi, ne mama okidaba imbi, akajimba bisatu mwata mwunya. Koka, kekendo kuimba kumalikuwa inga wikadu bima rumusharo no kumusigula. Namu awano kubagumia, kukendo kuno, kukendo kutambula, mungia kusaweli Yesu, kukutani mwa. Kukumisi kane, mama. Mutambu. Thank you.
njakubasika muyimirire nsabe Yesu atulongose obanga tunasinkana magulu ekyoyo ekitunde Yesu onongose onjigirize omuŋŋamye nkwate ekkubo erituuka oyo kwegalidde buli omu mumaanyi ag'omulimutuku omuwalongoose ekkubo lye obanga ajja kusinkana Magreti ne Kanonigeri mu ggulu n'abooluganda bonna abatusooka kwegalidde mukama abali wano bonna babatizibwa basibwako emikono abalala bafumbo n'ekigambo ky'okulongoosa ekkubo kibawe kaakano nkwebaza kubanga wakimpa nga nina emyaka 29 leero mpita emyaka 9 ombeti okutambula naawe nabantu babiri naawe obokulongoosa okugendula mukusaba mukwegayirira okusoma ebyawandiikibwa batuuke mu bulamu obutaggwawo Yesu Kristo mukama waffe amen. Musigale nga muyimiridde tena tunyweze okukkiriza kwaffe n'enzikiriza yaffe tinzikiriza Katonda kyaffe Ayinza Byonna Omutonzi w'eggulu n'ensi Yesu Kristo mwana omuyeka mukama waffe yazaalwa omuwala tamanyisajja Mariyamu era okutoola omwoyo mutukuvu n'amuyamisa okuja kkooti wa Piraato n'akolera ku musaalaba n'afa n'aziikibwa nakomerwaku tuna kyafanyisa byonna nayibayokoma sawe musanva abaana aba ekiriza omwoyo mutukuvu ekasifu y'abatonde eri nawe okusekimu kwa batukuvu twagala okwebaza ekkanisa se omukadde waffe ate ne Kanoni tweyanziza obubaka essaawa kuyise ku 5:08 sikoze bulungi afuba naye alema naye leero nfubyeiremeddwa Viko ono ali wano mu linnya lya Dean nga Tata Bishop bwagambye nti Kanoni yali musumba wa Lutikko n'olwekyo Reverend Abraham Lubega Muyinda mbadde ngambye oli ali wano mu linnya lya Dean abirina zika wali naye si wagazi nnyo weewunye bw'otulawo w'otudde n'otula bulungi otofaayo naye famire ffe tujja kgenda n'abasumba batunutunu tubiri ebyo byonoonya abirina azirina sente zoyika Yesu azirina amulina omubezo mwesimbu gwonoonya amulina gwe mugambe nti wano na wano Tata wobawonya ng'omutima guluma nesanyu tofuna ng'amaanyi gabula nesuubi tolaba mugambe nti wano wano Tata we waluma mugambe nti wano na wano Tata wobawonya abeerawo mu kiseera eky'amaziga go abeerawo olw'owegwaka ogw'essanyu lyo yalemerawo lwebakulekawo Yesu yasigalawo gwe mugambe nti wano na wano Tata we waluma ye Mukama era tuwulira ebwe tusaba He's a faithful God. He never goes back on his promises.
Ajirina ansa jono unya Yesu ajirina Wekana kumanya timukamo yoko sinza ya singa Ngomu timaguru Sena kuzona Sanyuse Sanyuse Yesu ya na zake bibi Namuse Gasagana kakano ntere dekuye Sichamuse ngukarina ngukamaya Alina vyona Sanyuse, sanyuse Yesu ya nazake bibi Yanja gaza bya ya Sanyuse, Yesu yana, zake bibi. Kale katusabe. Bana fawa ini kitabu chokusaba kurupapula. Bibili nkaga muenda, mukuzika abafu. Omuntu azali wa mukazi, abera muna makasera katono. Era jira kutegana. Aloke era asali wango muddo. Abula ange kisikirize, sota abela mchifo chimu. Wakati mbula muu, tulimu kufa. Tunaduku ya liani oktubera. Wabula erigwe, ayi mkama, aino usungo buwe nsongole bibili ya fe. Na ye, ayi mkama, katondo mtuku venyo. Era singabo no uyinza. Ayo mlokozo mtukuvu. Era singabo nekisa. Totu waya mbulumi obunji obw'okufa kutakoma. Gwe omanyi mukama ebyama mitima gyaffe toziza amatuga ag'ekisolo okusaba kwaffe naye otusaasire mukama omutukuvu ennyo ayi Katonda asinga bonna obuyinza ayi omulokozi omutukuvu alina okusaasira gwe omulamuzi omulungi w'emirembe n'emirembe entuuko zaffe bwe ziyituuka ez'okufa totuleka kuva mu mukono gwo olw'obulumi bwonna obw'okufa tukute tindereza Yesu, Yesu mwana kwa nika Yesu mulungi Omusai kwa, omusai twebaze Yesu robulok Nebazae ya nunula Nangene ya mponya Yesu ra Echisa chingi Yesu anku Sembila Ansanyu sanyo bolejo Yesu yeba wewe bale Yesu tukutendereza Yesu Yesu mwana kwa nika Yesu mulungi omusai kwa omusai twebaze Yesu robulokozi nebaza ya nunula Wewe bale Yesu tukutendereza Yesu omwana gwandega omusai Saiguna zizanze nebaze olobuloko kare katugende maso nokusaba kubanga katonda ayinza byonna gadde lwekisaakyo ekinji okutwala ewe bulambo oluganda ono omwagalwa Margaret Beatrice Ssentongo afudde yerubateeka mbiri gwe mutaka etaka mutaka vumuvu nenfufu munfufu nga tusubira nga tetubuusabuusa nga tutegeredde ddala nga tuliraba okuzuukizibwa eri obulamu obutakoma bwa mukama waffe Yesu Kristo aliwanyisa emibiri gyaffe egitali gya kitiibwa gifaanane n'omubiri gwe ogw'ekitiibwa ng'amaanyi ge amangi agakola bwe gali agali mu yinsa okwejeemulira ebintu byonna nawulira eddoboozi eriva mu ggulu nga liŋŋamba nti wandiika nti baweredde omusaabafu bafiira mu mukama waffe tono leero
wewaawo wayogera omwoyo ayi mukama otuddiremu ayi kristo otuddiremu kitaffe ali mu ggulu erinnya lyo litukuzibwe obwakabaka bujje byoyagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu tuemmere yaffe ya leero tusonyiwa okwonna kwaffe nga tusonyiwa abatwonoona twala mukemebwa naye otukole mu bubi amiina ayi katonda ayinza byonna emyoyo gy'abafira ano mukama waffe gy'oli abalamu era emyoyo gy'abakkiriza bwe gimala okuvamu gw'omubiri guno gibeera naawe nga gisanyuka tukwebaza nnyo kubanga oyagadde okulokola oluganda ono Margaret Ssentongo mu nnaku ez'omu nsi eno ey'ebibi tukwegayirira oyagala olw'ekisa kyo ekirungi okutuukiriza amangu omuwendo gw'abalonde bo n'okwanguyako obwakabaka bwo faamu na bonna abafa nga bakkiriza n'amazima erinnya lyo ettukuvu tyoke tufune essanyu lyaffe erituukirira eritabulako eri omubiri n'ery'omwoyo mu kitiibwa ky'ekitakoma ekitaggwaawo kubwa yesu kristo mukama waffe ayi katonda w'okusaasira kitaawe wa mukama waffe yesu kristo yeeku okuzuukira n'obulamu buli akkiriza oyo aliba mulamu newakadde ng'afudde na buli mulamu amukkiriza talifa emirembe n'emirembe era yatuyigiriza omutuma we pawulo otanakolera ng'abakira mu ye nga batalina ssuubi tukwegalidde n'obuwombeefu aye kitaffe okutuzuukiza ffe mu kufa okw'ebyerolongo bw'obutuukirivu bwe tuliva mu bulamu buno tuwumulire bwetyo muggwe nga bwe tusuubira nti owooluganda ono Beatrice Margaret Nantongo Ssentongo bw'awumudde era mu kuzuukira kw'abantu bana kunaku olw'enkomerero tulabike ng'abasimba mu maaso go tuwoobe omukisa omwana w'omwagalwa gwalibawo bonna ku naku lya mwagalira bamutya gwaligamba nti mujje abaana kitange bawe omukisa musikire wakabaka obwatekerwatekerwa ensi nga tezinalwawo otuwa ebyo tukwegayiridde akitafa okusaasira kwonna kuba yesu kristo omuweereza waffe era omulunzi waffe ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwa katonda n'okusa ekimu okw'omwoyo omutukuvu abooluganda bonna emirembe egitaggwaawo era ayi mukama waffe yesu kristo bwakaaba ku ntaana ya laazaalo era yakubagiza bonna baali bafiiriddwa tunuulira n'ekisa mu kiseera kino abaana abooluganda abazzukulu era n'ab'emikwano ffenna mu kiseera kino eky'okuviibwako ekirabo kyaffe kaakano ky'omugenzi Margaret Beatrice Ssentongo kkiriza okutugumya n'okutukubagiza naye okusinga byonna tusaba otubeera okutegeera nti twava gy'oli era tubeerawo ku bubu era omukufu w'omujjulula gw'olabirira abasigadde ebyo byonna tubisabye ku bubu omulokozi waffe era omununuzi waffe amiina kale tusaba mukama atuwa omukisa atukuume mukama atwakize musana ogwo mu maaso ge atuwa emirembe kaakano n'emirembe gyonna amiina amiina yazuukira mu bafu ng'awangudde abalabe be ava mu maaso g'obuwanguzi abeera omulamu emirembe gyonna zukira mu bafu ng'abawangudde abalabe be yava mu makombe ng'obuwanguzi n'abeera omulamu emirembe gyonna yebale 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 yazuukira tubeebaza nnyo nnyini ddala mukadde waffe omulabirizi n'abasumba tweyanziza ekitiibwa kyemutuwadde nga famire y'abasentongo okuwerekera maama bwe tuti bannange mwenna ne gye muvudde ne bye mukoze ne bye mutuwadde katonda yeebazibwe
katonda nga bwetusabye abatambuze bulungi okusaba n'okuweereza okw'okuziika kuwedde kati bannaffe bagenda kukola ebisigadde ngebya Yesu wange n'obuvumu nga sitya obusibe n'okuwona n'ayagonya tukutendereza Yesu ez'omwanaka yebazibwa oluganda sebo tukutendereza Yesu Yesu oli mwana kwandika
nti wano na wano Yesu wabonya wano wano tata we waluma mukambe nti wano na wano Yesu wabonya ngo mutima guluma nesanyo tofuna ngamanyi gabula nesubi tolaba mugambe nti wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wabonya wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wabonya mugambe nti wano wano tata we mugambe nti wano na wano Yesu wabonya wano wano tata we waluma mugambe nti wano na wano Yesu wabonya. Abirina ebyo byononya abirina azirina sente zoyika Yesu azirina amulino omubezo mwesimbu kwononya amulina gwe mugambe nti wano na wano tata wabonya ngo mutima guluma nesanyo tofuna ngamanyi gabula nesubi tolaba